Awakule nume empaka za program awakule nume ebera obulirwa ku no rock 3 wano kumpeo za Delta TV tukole wetuogerira nga zengedde olaba vijiriza abatali bamu okutuukiriza nga bawaayo ebimu ku birabe ebyenjawulo bye basuubiza mu programu eno era ng'olwaleero ssentebe w'olukiiko olutesitesi olw'emipiira gy'amasaza Hajj Sulaiman Ssejjengo awaddeyo ekimu ku birabo bye yasuubiza mu bbanguliro lino era ng'ono akitise omu ku bayambi be Faizo Saidi oba muna Kenya. Ekirabo kino ekya fridge kikwasiddwa kulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William era nga bano bategeezezza nga bwe basazaawo okuleeta ekirabo kino mu budde ate ne bategeeza nga bwe bakyagenda maaso okuwegera programu eno. Olwa programu ennungi ennyo waakula ennume eyigiriza olulimi Oluganda nga bwe twabasuubiza ttiimu Hajji Sulaiman Ssejjengo ti omuwanguzi tugenda mu wa fridge then abamu kubendeje yasembayo vamu okulaba nga tumuwe kirabo kye suuti wetwogerera owe suuti batandise domu pima ate ne fridge nga twagisuubiza okulaba nga tujiwa omuwanguzi nayo yatuuse dda. Twebaza management olw'enteekateeka eyo era tubasuubiza tugenda kutambulira wamu n'omwaka ogujja. Omulangira Ndawula William kulwa Delta TV yebazizza omwami Sulaiman Ssejjengo era nga ssentebe olukiiko olutesitesi olw'emipiira gy'amasaza olw'okusuubiza ati n'atuukiriza era asinzidde wano n'ategeeza ng'ebirabi by'omulundi guno bwe biriwo mu bungi. Olwaleero tufunye embutiti mu lunyanyimbe gye waliyise fridge tweyanziza tweyanzege bannaaye mwebale twagala mwebale tuwa birabo bingi bwe bite Bbanguliro lino ly'omulundi guno tulina ebirabo bingi. Agala okwebaza ennyo Hajji Sulaiman Ssejjengo ssentebe w'emipiira gy'amasaza olw'ekirabo kye watusuubiza ekya fridge ate ne suuti y'omuvunkanyi yayita mu kijoloto na sulusozi. Onera ategeezezza ng'enteekateeka ezigendereddwamu okulaba ng'empaka zino zitambula bukwakku bwe zigenda obulungi. Omulundi guli twalaba Bbanguliro wawo twalina ebyokuyiga bingi bati ku mulundi guno tukyusizaamu tusuubira abavunkanyi n'abantu bonna okutuuka mu budde kuba twagala empaka zino n'abagenda okubeera abali emitala w'amayanja nabo bagenda kuba batwotwabuliro ku mitimbagano gyaffe. Salongo Lusiba Jimmy omutesitesi wa programu eno y'awakula ennume naye aliko by'ayogedde. Naffe nga Delta TV tweyama okusigala nga tukolagana nammwe ate naddala mu nteekateeka eno ey'awakula ennume kubanga wakula ennume era ddala wakula ennume.